Ssente zaffe, ssente, golodi, ivory, babitutte e Rwanda. Etute mukyera bira, babivuze ne babitwalira e Rwanda. Biri mu Bank of Uganda e Rwanda, mu strong room. Mukaseera nga Museveni pressure emutuddemu, entebe y'eggwanga yala kugidduka mu budduse ebirowoozo bimuyitiridde. Abantu abamuli ku lusegere bamugamba tula n'omusajja muteese kubanga His Excellency yamugamba nti yakyalinawo chance ey'okutuula ne bateesa butya wagenda okuwaayo entebe y'eggwanga mu mirembe. Abasajja abamuli ku lusegere balabanga ebintu bitabuse bamugamba waakiri tuula ne Kyagulanyi muteese omuwe entebe, abalala bamugamba lindako muzeeyi topowa. Kakati omusajja watu bimusobedde yeebuuza ekyokukolera bannayuganda takiraba kubanga alaba buli ebigenda mu maaso bidda ku sayidi ye nga ebirowoozo bimwetisse ku mutwe. Tamanyi butya wagenda kubimaliriza kivaamu. Mu kaseera ng'abazungu bamumye ssente ez'okulembera eggwanga Uganda, alabira ddala nti n'ekisanja kino kiyinza omulema okumalako. Kakati yeebuuza ekyokukola tannaba kukitegeera. Ono nga bulijjo bw'ataggwaayo azze ateekawo embeera etulugunya bannayuganda naye ng'ate awunzika yagiryamu. Bannayuganda bangi beeta mu bulimi olw'obusaanyi obuzze busaanyawo emmere yaabwe. Abalimi b'emmwanyi zaabatama ddala baazitema, abasinga obungi baazifumbisa nku kubanga baalaba nti akawuka kali emmwanyi kafuuse kagenderere. Nga tewali mulimi asobola kulima n'aganyulwa mu mmwanyi ye nga tafuuyidde kawuka ako. Wabula abantu beebuuza oba buwuka buno buvaawa, ye obusaanyi obuzze buli emmere y'abantu bwo buvaawa. Baali bakyabirowooza ennyo mu mbeera eyo. Baali bali awo nti kati enzige zirumbye eggwanga Uganda. Enzige nazo ne zisattiza bannayuganda, kyokka ate nga baminisita abaali mu kintu ekyo bo baawunzika bakifunyeemu kubanga kati wenjogerera nti baazimbamu dda ebizimbe. Weewaawo ng'enzige zaaliyo kaseera katono bannayuganda ne bazikuba ne zivaawo. Kakati olwaleero uli Museveni kyateeseza bannayuganda nga tayagala kuteesa na Kyagulanyi ssentamu nti ye entebe akyagyagala. Ayagala abazungu baddemu bamuwe ssente, asazeewo okukomyawo enzige mu bannayuganda zirye emmere yaabwe yonna yonna. Bannayuganda bennyininnyini balaajanire gavumenti ebayambe. Mu kulaajanira gavumenti olwo nayaddukira embazungu abagamba enzige zitusazeeko, mutuyambe mutuwe ku buyambi tutaase bannayuganda. Ensimbi ezinaamuweebwa tezigenda kukola ku nzige wabula zonna bwagenda zikwata yadduke mu ggwanga Uganda nga bwe yakikoze dda nti kigambibwa nti ssente za Bank of Uganda yakuwuliisa edda nazo. Kati ayagala guno omunyago gwagenda okujja mu bazungu eggwanga lireke embuzibu ng'enzige zirisaanyaawo nga n'ensimbi ezimuweereddwa tezikoze ekyo kye bazimuweeredde. Wuliriza otegere Museveni omutuufu y'aliwa. Kati bwemuwulira nsazeeko Bank of Rwanda naye Kagame weeyita ki? Kale sibibalagiridde webiri naye mujja bisesema mulimba bannaye. Waliwo ekintu kye njagala obbagamba, ngenda kubeera mukwerege, temugenda kikkiriza. Musituka tujjeko Museveni. Museveni wakati mukunoonya ssente nga zimubuze, ensi z'abazungu zikamulamu ssente n'obuyambi okuva mu nsi yonna nga zibuze, kino ekintu mugenda kikkiriza? Ngenda kusigala nzekka n'empoma satellite ne Museveni, ne Museveni wange ategeere nti ne twakitegedde. Mumanyi nti Museveni afunye ensigo y'enzige. Museveni afunye ensigo y'enzige okuva e Pakistan, agenda jaluliza e Uganda azite zibalumi zilye ebintu akube enduulu bannange mukube enduulu amawanga g'ebweru gamuwe ssente ate tajja ziba waako nga zibonoonedde ebintu. Kati mwabamu mulowooza tebisoboka? Mujjukira bwe yabateranga obusaanyi nga bajja ku mawulire ku CBS, bannange mu nsula y'omutyanno bannaffe abatuwuliriza amawulire gagano okuva wano ku CBS FM ng'omusomi nze Kasibante Moses, waaliwo ekibinja ky'obusaanyi obulabiddwako mu bitundu by'emitiyana. Obusaanyi buno obujja mu kirindi era bulya ebirime tebirekaawo yadde kantu n'akamu. Abalimi musabiddwa okweteekateeka amangu. Obusaanyi buno bwe bugwa mu kitundu tekulekaawo gulwini. Mujjukira ng'amawulire obusaanyi obwo bwavangawa.
buli jomba leche wano msecurity alati ngamba gamba bagambye bagenda bajja kebi obulimi nga muwakana mwaulita maulile gebulo ago njagala etanja nagola lino nagola omukaga njagala etanja mujjukira wenna bagambye byo bajja ko obulimi mwalabye egulire mbu kitongole kimanyi National Drug Safety Standard Authority of what bagambye bagenda tandika okulambula ng'emisiri gy'abantu okusobola okulagirira eddagala ery'okufuuyira n'okumala mu toxic clinical toxin mu kasooli ekibinja kino bagenda kubeera nga bafaayo nnyo ku bantu abasimba emmere y'ensigo okusobola obutabaamu toxicity mujjukira ebintu ebyo nga mbibagamba mu security alerts mujjukira nga mbibagamba nga ndi mukwerege amawulire go bwe mugalaba temugalaba oba bwe mugalaba temugekenenya temugawuliriza byebyo ebintu byennyini bye bagamba batandikirako bategeera omusiri gw'osimba wano eddagala lye bakuguza ligenda kuba nga bw'omala okukungula ssente zonna ez'omu nnimiro baazigirayo mu ddagala zonna ziwateeka mu nnimiro baazigirayo mu ddagala nga baazitwala dda zonna ate ne kasooli n'akulaga nti afuwa ne kasooli n'akulaga nti afuwa naye nga bo wabawa emitwalo gyabwe 7 gya ddagala no one is safe leero service naye tetusobola kuleka bino bintu nga bihanginga naye olw'okubanga nabyo mbimaze mba ngenderawo mu kuwumbawumba wiiki ekirala bagambye ekizibu kye tulina wano nga bamugambye kati andi kati ekibi era mu buli ngeri olina okuteesa n'obundi n'abaana bano Uganda ekaaye tewali kye tusobola kukola ebyama babibba batya yebyama Museveni n'abagamba ekyo temukyogera mmwe mwandyamu olukwe mmwe mubyogera wano ebintu mmwe mubyogera ne bagamba kati andi kati tuteese nabo kuba kakati era tetukyalina kyakukola tuteese nabo buli kintu kyokola bwoti kifuluma kyokulira wano kifuluma kyokulira wali kikula agambye mulaba abagambye mulaba bamunzi ba ssente nateeka ssente mu diaspora teriyo kintu kyonna kivaayo laba ekiri e Canada bagambye Canada abantu b'omu gavumenti bonna abaana baabwe bali Canada buli adduse omwana we mu gavumenti amukweka Canada era babadde bamanyi Canada tewaliyo kintu kiyitibwa NUP babadde bamanyi Yesu kyuma kya Yesu gyali naye nga bamanyi kyuma kya Yesu kyakitegeeza NUP oba people power kubanga buli adduka mu gavumenti gwe baddusa gwe bakweka bamukweka era his excellence weegendereza awo waliwo akatwa waliwo nesiyo lyegyenva okufuna mbunno muzaata akatwa yakaliira eyo mbu muzaata akatwa mbu yakaliira wa kati njagala kubuuza ku rusumu atubuulire omugenzi yasooka kuva Canada okujja era yo excellence in fact n'amannya n'erinnya eryamuwa obutwa bali ngambye ate ndiwuliddemu naliwuliramu mu nteekateeka ze Canada mbabuulidde kansirike tuwumbewumbe wiiki ebyo ebintu mbireke nze his excellence njabbi muteerawali nze wembiteeka nsirike